Najuni ya musonyi we, na ya musonyi we. Bambi musonyi we, miaka jabu vuka jachito musonyi we. Nkwe gairi de, musonyi we. Wabaddewo ibigambo ibadde biwanyisiganya side ne side tuyimiride wakati twakanya nti nze nga mukwano gw'omuntu ye ngo omwana buli omu aina rolo gyayina okuzanya ne fena tulwanirira obulamu bwa muntu ki omu nankubira simu era ye ngo omwana famire ya mutuuza kita omusika w'abamuzei Tamali ya mutuuza muzei Sali namugamba kanka koli mukwano gwa Tamali ate goli mwana wani wa Tamali we munavumagana nga mwena gole eriki omulwadde ajabba nyigira bameka babiri era buli omu nagenda omudwayo nambuuza ne kanka ebyange ne kanka kabirala ne byange namwe biki birala era twayogerezeganya ne Tamali Mirundi Junior kubanga Tamali Mirundi Senior ye kitange mu mawulire naye atenze tata wa Tamali Junior mu mawulire Zemzei wa amalo kunjigiriza amawulire. Zinanga I passed on the information. Nendeeta omwana we namujja mu first year. Makerera awo ne mugamba omanyi. You must feel the footsteps of your father. Peter Ali Moses, marketing manager wa Tete Business Solutions. We deal in printing, branding and general supplies. Tukola signages, tukola corporate wear uniforms, n'ebintu bingi. Binobyo nabye mulaba munduka zino samples buli chola abacho na twina stores tukola bintu bingi na abasinga bamanyi tukola printing and branding only na yetu kola bingi twina departments ezirimu civil engineering ezirimu installations mechanical installations nebirala tuli located at Lighthouse Arcade behind Charm Towers C12 era bwotuka ku C12 upande wa Fewona obo bulaba oyagala okulaba ennyimba comedy oba interviews abayimbi empya genda ku YoTV app Bolingo Extra shillings rukaga ofune MBs 2.5 okulaba kyoguze onyumirwe so tubadde tutule wali ente wali boyita okukikomera so, ente ze yagambye zokulibwa no wanabadde aba buli makage simayo bado wacha badai na tendency yokubera mune ebisoro mu makage temubula mu kapa temubula mu ndiga temubula mu nte kati wano aina ekirala awo emabega mu kaseera ka kazigizigi buli omu abaanunya bwayamba mu muki fena target ebaddeji bakwezi bakasuku bamtesokola bakakandi miyanga lutai abadde akatandika mu hosting eno waffe online wabula yawangadde naye nga mukwano gwe bantu bangi abazze bamujjako interview ne bubaiti obutonotono nga musajja ayagaliza nze yatula ku mukutu gwange nga nyina basubscribe 12 kanyira ba followers ku mikutu gyenzirukanya gyo nabasuka 25,000 naye for the first one year nga nzirukanya gyina emikutu up to basubscribe 5,000 naina guest yogo nga sikola na show eyawukana nani Tamali bino kitegeeza ngokujja kwawukana na mwenze ndi mweraliikirivu kubanga omusajja oyo yanyambye obutansiba ku bintu bye mbadde enkola nga bwaba nga ne bwemba nkozi nsobi yange kasita bawaka bamugamba nti kanka kakubi wano n'agamba nti waliwo amutawaanya si mwezi nga nze nziramu kulya mmere yange kati sisimanyi oba ngenda kukola ntya kuba nina family yes sagala nyo kuje expose nina family really strong really positioned well mu byobufuzi nze baba dete baangira nyonyo bankwata ko nyonyo mbino byetukola nga mzee ya nyamba twali mulalera abana wange bajja mu misinga abada tulake wakao ne abasanyusa nga abagala nile twasemba yo genda mudwaliro nali nabo akuba bali bato nyo naye kama musasire fe natusasirire wamukubanga fe
fena bwetu tyo tewali nyo kigenda kola ki nebyo naye nga abamawulire mweraliikirire kye kyaddala okibalekedde ekyo abatali tamale mirundi nze mbagamba nze ntula naye mu motoka nakola review ya buli story yayise mu mawulire naga kati ono musiru ono bajja musiba ono bino byawandiise bajja mugoba nagamba tukoze tutyaleta kamera natula nakuba ekibuuzi nekipazoli nga buli omu naye nga alina bannamawulire aba bayamba mwena muyinza obutakitegera naye nga abadde alina basatu bakolaki nga tabamanyi tebamumanyi asomyawo napreemptinga ekyali badde kikolaki kibeerawo nekitereera amanya nze nsuuga Mustafa nkola ne Al Hilal Holdings Uganda Limited tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okw'enjawulo so olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola biodigester ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mukiraba nti eno parking lot so eri wansi eri parking lot eri mu basement leero tukoze saizi y'abantu 5 ngera eina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonanga okinabeera waneeno ngera emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu atwetaaze ku namba z'essimu 07017669 92 ne MTN 07892242 30 enamba ezo zonna kwe ziri ku WhatsApp. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes is a birthday or kwanjula baby shower, bridal shower, mobuli design yonna gyoyaga traditional cakes nebika ebirala. Kosana okutegeka emikolo nejirabika bulungi. Basangibwa wakaliga okumpi nakatali kaba Veteland ku namba z'essimu zolaba wansawo ku call ne WhatsApp. Kola order keke kutukako yonna gyowangalira. Company ya Wildlife Millions EU abatu sebizigo okuva South Korea ne USA ebikola ku lususu n'enviiri bakuletedde ebizigo ebigenda okunyiriza. Ebizigo bino biyoyota olususu ate tebikujja kukalayo. Olina ebizigo ebyakwokya, olina mbalabe, weekwata ebizigo bya Wildlife Millions EU bikola ku mimwa n'olususu olukakanyavu era bigoba n'enkanyanya. Tulina ebizigo ebikuza enviiri, ebigoba situka mutwe n'ebizaawo enviiri ezaakutuka. Ebizigo byaffe bya butonde n'akawoowo akabivaamu ka butonde ate tetutunda bicupuli. Bwabyetaaze tubikutuusaako wonna w'oli okwetooloola ensi yonna ate bw'ogula mu bungi tubikuweereza ku bwereere. Osobola okusasula ng'oyita ku PayPal, Apple Pay, Google Pay, Credit oba Debit Card, Western Union, MoneyGram oba okuyita mu bank. Gwali e Bulaaya gula ku mutimbagano ku www.wildlifemillions.com oba basange mu My Hive Shopping Mall, Vienna, Austria. Ebizigo bino bikulaka kulanjiyo era bikozesebwa abaami n'abakyala. Tukubireko oba tufune ku WhatsApp. Weekwata ebizigo ebya Wildlife Millions EU era tukukakasa nti bw'otafuna njawulo mu nnaku 3 sente zo tuzikuddiza ng'olina risiti yaffe. Balingezaako kulongoosa lwa mulimu gwaffe na lwa mukwano gwange tamale sikuyinaako buzibu kankaka omusonyi we mba nakukosa nsaasira. Nze siina buzibu kugwe banda, nze siyomba na bantu, siina mpala na kugwe, sikulinaako buzibu kankaka. Nze ndi mukwano gwo, salebo ya kukweke ekigo. Namanya, siina kye nayogera. Sikulinaako buzibu mukwano gwange, munsaasire. Munsaasire wanvumidde bwereere, saagala kwanukula ku mukutu naye nsaasira. Bwe mba nakosezza nsonyiwa, nange nkusonyiye ku lwa mirundi, tusonyiwagane. Siina buzibu kankaka. Saidi yeliyomukuru sina nayogera kulongoosa bulongoosa nze savuma kukankaka sayogera nti oyina ensobi gy'okoze natangaza butangaza oyiteekuka naye bwe babyakosa mukwano nkwetondedde ensonyiwa ku lwa mirundi ekintu ffenna kye twaliko ffenna tuwangadde naani n'emirundi tuwangadde naye ekintu eki omanyi bw'otabuulira muntu oluusi ebintu bigenda buki bubi ekyannuma ye mwana yajja n'atuula mu show ono nga musajja tumuwa respect mu muki mu mawulire ne mu kostinga mirundi omwana n'avuma kitange n'agamba nti kankaka alemereddwa okugenda okujjanjaba kitaawe egundi ekigambo ky'obuwemu naye nga ffenna omwana omwana muyanga kankaka ffenna tugoba ku kintu eki kuba mirundi abadde protector waffe ticha nga yatusomesa amaki
amawulire sina buzibu n'omu kumuyanga rutaya yadde ne junior musonyiwe nayo musonyiwe bambi musonyiwe miyaka jya buvuka jya kito musonyiwe nkwegayiride musonyiwe Bera nerinya sina nsimbi nyingi sina bitibwa sina bizimbe sina motoka ninalinya lya njara diku masagara kukosa nkusonyi ya gaka tonda mukuru kuwensa bonsonyi magumye munne kubaye mbera mwana tuita mu bale kusonyiwa kale mukuru otambule bulonji tunawuliziganya kale kankaka tuli mulumbe twabade tuogera ko byogere kati sawa ya kati tuogera ku mugenzi tudde mu kona gachitalo why omusajja ono lwakuba kale mu namba labawo nize sina kiriza ati yakoze ki tiyafodde yate sagala kubera mugwagwa kulaba mwenna nendooza nti si kiki si kitofu kubaga nze kavitoni nebanga lyonda bye nze sina degree mu mawulire nze omuntu yansomesa amawulire yetamale mirundi ebanga lyonna okuvala natandika okukola mbadde n'emikwano esatu netamale yabadde simwogera kombu yafudde oba yafudde batanafa neka mbabulire he was my best friend. We go mba denina. Yansomesa amawulire ekyokubiri. Abantu babaddeyo nga bagamba naye abasajja bakola stories ez'okubasoma nyi lwaki sinafa. Oyo musajja yabadde protector wange mawulire era simanyi. Nze bwe nali nyingira amawulire. Nawulira nti batta bannamawulire eyo mu Colombia yaluddawa. Naye nkubuulire ewatali mirundi Colombia egenda kujja mu Uganda. Bannamawulire yagenda tandika okufa. Kati si kyenda banki manyi emyaka nga munaana egiyise nga ndi ne muzeyita amale emirundi ku kkumi abadde akola ebintu nga bisatu ebintu ebisatu byabadde asinga okukola kyekya ebintu byabadde asinga okukola kwe ku protecting wa mawulire wali oba watali kakati zero n'omukutu gwange neje nakolanga ku TV zisima nkiddako kubanga buli kyobadde olaba ng'omusajja oyo ankubira essimu ku makya ne bwe mba nkoze story nga sigikoze naye nga nkubira nangakanga kakoze wammwe wa Masaka genda ke Masaka wiiki eno nga lwaki akugamba anti ng'embeera eganye okitegeera ani akuba ekifaananyi ekyo kyekifaananyi kyabakulu nange kyano gyendaba nga ndaba kyano zendala yakankaka gyendaba kwenzija ebintu kwenzija ebituufu era njagala mmusaba kyano y'abantu bajuwa respect awo ne bwe bayombanga ne bakunyiiza tuvanga ku mulamwa kwono na content waffe. Thank you my brother. Thank you very much. Weber, I love you. Forgive me, I forgive you. Tereza omulimu gwaffe. Thank you. Kakati, oyo omusajja yabadde protector w'abamawulire wano. Nga mukola stories eyo yonna gye muli. Nazuulira nti zino zigenda leeta obuzibu n'abuuza abamwetolodde n'abasikaali be nti eyo story ani yagikoze n'afomulatinga propaganda to beat that story nga munnamawulire yagikoze takimanyi nakukimanya nti ebadde egenda muleetera obuki
birundi abadde ne insurance nenga insurance ye bantu mikwano je nga he has a solution on everything nga katika njogere ku byamaulire nga bobero okoze ensobi nga tojimanyi nga sikaye simu ye na gambo why stole wajira byo mwana wa olupapula bwe tujja yakoze musonyiwe na nampita nangamba leta kamera tuogere na yogere ekintu mu magezi gogota sola kutegera mu kaseera kugenda okulaba eventually nti omuntu bwati abadde ayina ekintu bwe kiti n'ebyakoze eki byawedde is a protector of the media buli muntu wano buli simu abadde agirina nga mutufu akutaasa kakati nze yansomesa amawulire nze natandika okuweerezebwa pasita nze nyiza abantu abanyingiza amawulire bali basatu pasita yiga nze saasoma amawulire yanyingiza nampa omukisa ne ngenda ku TV bwe nva ku TV oyo y'omu tamala emirundi eyansomesa naŋŋamba amawulire bakola bati ne bwe bati neki ne bwe bati omulala Haji Nadduli be basatu abo naye naye abadde mukwano gwange kati kino kyemulaba kino ekiri wano muyinza okikkiriza oba obutakola ki nze omu ku batannaba kukikkiriza muzeeyi bajja kusooka muziika nze nkitegeere kubanga abadde asukka okubeera famire ki famire memba naye mu mawulire muno mwe tukola bw'aba ng'alina omuntu gwe yanyiiza ye musajja adde akuba essimu ye ne yeetonda kambeeka akantu ke nkunyumiza lumu yakolako muvu neneewuunya twali tumaze emyaka ng'ena tetumalako sho nga situogedde kigamba Andrew Mwenda nga Andrew Mwenda mu show yange alina buli kika kyali nnya eryenjawulo tamale lyayiiya lumu mba ndi waka mirundi yennyini ng'asindika ku simu yange ebifaananyi ng'alina Andrew Mwenda beewadde haaga nemugamba muzeeyi bulijjo ovuma omusajja nza nkyawe gw'omazene ne weddaabulula nambuuza gwe wanjigiriza ebyamawulire abadde akola muvu eri virani believable nga bw'otaba mutegeevu nnyo ogikola ki kati wana abadde mulwadde wano ewaka yasooka n'alwalirawo wiiki ezi bbiri nga tujja wano ewaka nga omutabani w'omusawo amujjanjabirano nga tujja ne tukola ki ne tumulabako naye nze linasemba omulaba wano ewaka yali amaze ennaku nga bbiri nga tayogera kati bwenzija yali atudde mu ddiiro ne mukulu we mwami Sali ne ngamba emboozi y'abakulu sijja kukola ki giyingira mu nennemere ebweru n'avaamu eddoboozi nampita kankaka buli muntu eyali mu ddiiro n'akwata ku mutwe nagaye ki era yamalawo akaseera katono awo nga bamutaddeko eddagala ne yeebaka mukyala we n'amunywesa caayi ne yeebaka bwe yavaawo mukulu we n'aŋŋamba kankaka omanyi omusajja oyo kimanyi amaze nfa oba tatwagala amaze wano ebbanga nga takola ki genda okuŋŋaanya emikwano gye mujjenga wano kubanga mwe mubeerawo mikwano gye lwavaamu ekiki ekigambo nejjo kati nga bamukwata bamutwala mu ddwaliro waliwo some family issues kubanga abadde alina families zetusinga okumanya ezimufaako mmeka bbiri kati baali bamujjanjabirano famire endala nayo neesaba negaabana kitaffe waaba mulwadde naffe mumukole ki mumutu weemu tumujjanjabe mukulu waabwe n'atula muzeeyi Sali n'abagamba no bwe muba nga mwe mujjanjabirano nga temwagala kujja kitegeeza at some moment ne bano bayinza obutaagala kujjawa wammwe tufune neutral ground tukole ki ffenawe tunaamulabira ne bamutwala ekisubi so nze mbadde nakagenda ne muzeeyi Tamale mirundi ekisubi guno gubadde gwa kusatu naye agenda tunyumya era nga luno terunaba kubaako bwe baali bagenda omulongoosa natambula naye twakola ne ka live awo mu parking nayingira ne bamulongoosa ffe tubeerawo wabweru nga tumulinze ffe tumanyi bw'alwala ajja kukola ki ku luno wiiki ewera simulaba ne ŋŋamba kaŋŋende mu ddwaliro ne nkubira mutabani w'omusawo ne mugamba muzeeyi asobola okutegeera omuntu ŋŋamba si mulwadde kamugambe wano nti ojja kukola ki kumulaba nandagirira nti ali mu VIP kizimbe bwe kiti nentuuka ono ŋŋamba aku expectinga waali so nenyingirayo ne mulaba ng'amaze okuwuliawulirawo ebigambo waliwo ssente biki ebyo ebyajjamu oluvannyuma so my interest was to tell people kubafa abantu abakolera ku online muzeeyi nze namuleeta ku online yali tayagala bintu bya social media ne bwe twakola mu TV ku
kubana linkola ne ku TV ne munyonyola nti muzeyi bali tugoba lumu ku TV ne tubulwa we tuwogerere biki ne nkola omukutu kati abadde ayagala nnyo online nga ajagala nokusinga TV kubanze na jimulinga ya kyagala kyagala we tutukidde olwalero gwe ne mutabani we junior wabaddewo ebigambo ibadde biwanyisiganya side ne side tuyimiridde wakati twakanya nti nze nga mukwano gw'omuntu ye ngo omwana buli omu alina rolo gyalina okuzanya naye ffena tulwanirira obulamu bwa muntu ki omu nankubira essimu era ye ngo omwana famire yamutuuza kita omusika waba muzeyi Tamale yamutuuza muzeyi Sali namugamba kankaka oli mukwano gwa Tamale ate gwe oli mwana waani wa Tamale bwe munaavumagana nga mwena gole eriki omulwadde ajja bbanyiigira bameka babiri era buli omu n'agendayo mu ddwaliro n'amubuuza naye ebyange ne kankaka birala n'ebyange nammwe biki birala era twayogerezeganya ne Tamale Mirundi Junior kubanga Tamale Mirundi Senior ye kitange mu mawulire naye ate nze taata wa Tamale Junior mu mawulire nze muzeyi wamala okunjigiriza amawulire nze nanga I passed on the information nendeeta omwana oyo namujja mu first year Makerera awo ne mugamba omanyi you must feel the footsteps of your father.